Mwalabye kamera gye batadde mu mazzi okulirana One Love Beach busabala video bagitadde purposely nga balina kye bagenda okucreatinga kyenjagala mbategeeze okusinziira mu mpunda malungu zange bafuba nnyo okusiba obuyeekera obw'emmundu ku Robert Kyagulanyi Ssentamu naye kikyabalemye bagenda kikola batya bafunye kamera ezo ne bazita baziplanting ewantu awo nga buchi baagala okukola baagala kudira ba ISO agents at one time or any other day baba teke kumato bavede na side yuva kazinga akali opposite akali wacha bajire kuliato nga baine byokulwanyisa baje baingire ku One Love Beach nga kamera zizo bakapicharinze bulungi nyo baje basime basima bateke byokulwanyisa wacha agulanyi then bagende bano time bwe netuka nga baagala kukola fojere wo bujulizi balete footage yewa muletiri bamuteke mu koti nti bano twabakwata baze wachagulanyi ne batekawo emundu zino obyo kulwanyisa bino bakole fayiro yabwe bali kubagula kuchagulanyi emisango kye kyatekesezawo kamera eyo baina footage gubagenda okufumbira nga baze nabantu abali kubaya kubwato bavesa waliwa kazinga kali opposite ne kyagulanyi akanyeri iracho brand kamera bazi tadenga zi facing zeli other side sina baba de rio bade bajja kola kamera nga zili mu four directions eliye sonde mu kazinga zile bili ezitunula this side ne mwetu nula wachagulanyi wenyini geno tunule footage geno tunule structure yake tuchili kamera e focus nzeri ku kazinga eri omuntu gyasobola okuvanga kamera mu capturing when you have to prove people or you know kutaka kamera ngi ina four angles eyo kazinga eri nazine eva ku left and right then etuna e wacha kuna nyone ku beach then woleta footage oyo nga akwatagana then we can prove that but when you otado kamera mbweti ngefunde mu ange mu mwaje mwagala kuzinga zinga mu video mu wochee mu gulete mukole mu video bali bale sibyo kuna teke wacha mu tulino obwongo atokusoma intelligence tagagenda mu CEO mu America kusoma intelligence no tumanye ibintu bingi nyo kuba tubade ku internet kuno tusomye twafuna training ya internet natural tuli bageze tusobola tusobola kona izinge bintu bino mudde wanamona muri ku TV kuno muri kuno mura bate geto ndeka bila je batadewo eina only one angle of the camera etunderi wadi akazinga eyo jibagendo kwesa okuteka abasiri wabwe bagire kubwato gabanye byo kulwanyisa then babirete babiteke wacha agulanyi bo bagende then iso ne eso baje bakose fute yeyo okola chi okupininga cha agulanyi kyandi badde kirungi teka off four angles eyet nuderi mu kazinga left and right nene tunudde mabega wacha agulanyi mu beach ya cha agulanyi niba ngatakozeseze kitegeza brain is a monkey. Mwongereko ku mentality ya mwe. Mwongereko ku mentality ya mwe. Obongo mukozesa butono nyo. Nice my watch. Mutumenya. Mwoza musiko kutegene mutumenya obongo muina butono nyo. Mwongezeko ku bwongo bwa mwe. Mubadde muino teka okamanga ina four angles. Eriye tunde mu kazinga kali. Left and right. Then netunde mu beach ya Kyagulanyi. Then ya woleta footage nga akwatangana mu angles na then you can prove your point but mutadde kamera mbwe tirifu deri kwachi mwagalo kola brains amoko so mkuru ba Kyagulanyi Ssentamu bano mbeso bulaba na ba intelligence ya mu 7 mbeso bulala bulungi nyo totegana nabo bo tujja bate tuma manji bulutu betegeriza tuma manji bulungi totegana nabo ero jja kulanga mbazo chikonga chikamera bachijewo obanga bongedde ko kamera nchidamu bwe bataje ochi kamera echo bagenda kongera ko kamera echo mochirindirire kubanga bayino teka ko kamera nya o four different angles then you look at four different angles then you can compare nokora cross examination is a video je baba kutte buli angle no lyo kokora video jirete ngo bujulisi ndio wango ina kamera ya ange mu kiba kitegeza nti obera mu shiru kiba kitegeza nti oli mu shiru